Kitegerekese nti abatemu abalumbye ekyalo ky'abakuza mu ggombolola ya Kimaanya mu disitulikiti y'e Masaka basoose kusuula bikyalo kitwala omunaku nga balabula nga bagenda okulumba ekitundu kino ng'ennaku z'omwezi asatu. Kyokka oluvannyuma bagenze mu maaso n'enteekateeka zaabwe ne batematema batuuze abasangiddwa mu ddwaliro ekkulu e Masaka nga bapookya n'ebiwundu. Era babagambye ennaku z'omwezi nga asatu era bazze ennaku z'omwezi nga ago. Bagamba batya? Bumusonyi wamwe tetunatuuka neetu. Baba teraka ennaku z'omwezi. Abatemeddwa kuliko Dorothy Nasozi, Prose Nalubega, Mansur Kizito, Malik Ntale ne Saidat Namugema nga bonna batuuze wa mu divisioni y'ekyabakuza mu kibuga Masaka. Ettemu libakoleddwako wakati w'essaawa 7:09 mu kiro ekikozesa olunaku olwaleero nga lwonna abakyala abategeezezza nti basobezeddwako. Babadde bameka? Abatuuze bagamba nti ekigendererwa ky'abantu bano tebannakimanya kubanga mpawo kino kyonna kye bakwatako okuggyako okubatematema. Ne babawa ssente tebakolaki? Tebazituwa kati tukoleki? Kale wansamba nali manyi ssente baziwa bazirikawo. Kino ekibinja si kito, tebali babiri, tebali basatu. Abantu bangi. Basabye gavumenti eyongere ku bukuumi olwa poliisi abatono abali mu kitundu ekyo. Ne poliisi bagyongeremu ku maanyi. Kubanga kati oyinza okuyita abapoliisi oluusi abamu tebaliiwo, tebaasuzewo, baasuze waabwe. Tebamala. Kandi emundu zenna tezimala. Omusawo Winfred Ouma annyonnyodde nti abantu bano batemeddwa nnyo wabula nga bakola kyonna ekisoboka okulaba nga bataasa obulamu bwabwe nga bakyala baweereddwa eddagala erigema akawuka akaleeta mukenenya ssaako n'empeke eziyiza okufuna embuto. Bonna tubakeberedde nga bali HIV negative, so that means we have to give them PEP. And then for the ladies we have to give them emergency pills. Kubantu abataano Omwogezi wa poliisi mu kiikaddyo bw'eggwanga Diana Nandawula ategeeza nti bakutte abantu babiri ku byekuusa ku ttemu lino nga n'ebyokwerinda byongeddwamu amaanyi nga kati poliisi ekwataganye n'amagye okulaba nga b'enganga batamanya ngamba bano. Abantu bano ababiri be tukutte tusuubira baabadde n'ekibinja ky'abantu abawerako abaalumbye mu bitundu bino. Kaseera kano twongeddeko abasirikale baffe mu kitundu ekyo. Kusaka ab'ekitongole kya Flying Squad nabo batuuse dda okwongera okuwenja nga n'amagye ga UPDF okwongedde otukwatizaako. Jacinta Bwanika yakusakidde gulino ku Rabukedde TV.